Side eno, side eno. Okay, tutandike naawe. Yes, okay. Bust Uganda and the value of others 2 by 2 kato as usual. Powered by Android, the microphone friend, call me MF. Nayimbira yange ngenda kubeera nga nkozesa Captain Canon. Last moment twalimu 2020 2021 2020 nali nkozesa wood. Kakati ha njagala kubeera nga nteeka abasajja bange ku munkenke emitima gyabwe gibaleme kugiteeka. Naye ng'oyogera nga atidde. Otidde Rasta? Kizibu boss. Kizibu boss. Gwe? Rasta nsaba afune watuula ajja kuninda antwaleko nga nfulumye. Omise wa boda? Afune watuula kaninda ajja kuntwalako. Sooka okonera ntuulye. Mbaleeteddeyo ka newspaper ya The Scar wano Uganda nange simanyi oba kabulimba. Yeah. Baali baŋŋamba kinvinvi mubbi, ne mbagamba mbu nedda nga mmanyi just bamukowa. Kale. Yeah. Rasta. Yo. Kiki? Anti mwana. Ye Rasta weekend owedde kenda money plus omusajja atule ekijja kingi mu kyakya president ni major general mu ghetto mbanda Bobby wa bode de gadira taba gati mu nyuki agakayira. Ono yala ali tasobola kunsobola nga bwetegera nze ndi round about. Buli ajja alina okuneetula ajja kuneetula emirundi gyonna kalamuguza amukwate ajja afunikira agudde mu round about nga bwekitegeera. Nze siggwayo. Oviiriddewo? Nviiridde Bulemeezi Luweero Kamira mu Kidaama. Kitegeera alaali walaayi. Sooka otuwe tulabe. Abaana bange bye basoma buli lwembira banze nnyongera okusanyuka ne ndowooza bwe kibeera bonna nga bamaze university kabe wa bebe oba P2 handwriting early class kyenva mbasaba mumpeeyo olwaso olwa school fees lwakuba abaana beŋŋamba nze olwaleero sizze nabo ate mukimanye mumpola bbanja bwe bamala okusoma tusasule ezammwe. Lekeraawo. Alaali walaayi omumanyi. Eno omusajja ayingira kamera alinga avaawa ono atidde nnyo. Oyidde? Oyidde? Wa, ono yayidde. Gwani. Yeah. It's me Saturday we am squad that tolo chachu na imira byange the body to chopper man from Mboko the only man who can be doing so dance fear the mediate bukala sand mono water ya se. Ebyo mubyogerere ne mutuuka eri ne mubeera nga abatali. Nedda. Outadangala me from Kisoga Mukono Kirundo. Tonight me gonna wanna conquer. Ngenda kibakuba. Sooka oyimbe mutuulye. Ti bannange sibabuuzizza neekooyedde nva magombe. Amanya mpitwa walumbe sikaddiwa ate nga sigenda kayikuuza abatumidde talina budde akuuma baakafa. Koma. Ayongereyo layini emu. Wabula nze sandibase ekinyiiza be babampayira buli kaseera musonga mu nze n'owobutwa nze mba namuse bwe basanze ayenda. Ono bamuyita Mulungi anoonya kuva gavuti mu byuma ngenda kubakuba ono alina okutya. Nze ndi kabejja njagala nkukankanye nga musisi. Ono bamuyita Muwulu Muwulu wulira omuzibu. Muwulu oviiridde wa? Nviiridde gavu gavu Namaliiri. Namaliiri? Kati sooka otuwe layini awo. Omuzibu wulira. Ankubisa kabina kake ono muwala ankubisa kabina kake ono muwala ono omuwala engeri gyanyerera ankubisa kabina ate mmwe bakyali nze ankubisa kabina ono omuwala engeri gyanyerera ankubisa kabina ate mmwe bakyali nze ankubisa kabina. Yeki kino kyendiko akabina k'omuwala kansudde mu buzibu mpulira mutunuulira omutima guŋŋamba nti emulumbe munnaawe simanyi nze oba nakkiriza. Yakimukuba ajawulira ensasa. Ayidde bubi nnyo abanyabo. Owaye. Wanjisaba. Kiki? Ha leero nzize wano eno. Ogambye gwani? Amannya yenze Nabachwalesita okuviira eri ebutali misana bamunanika nga musira n'embira byange wano yenze manager munyirivu omu bwati. Oze ne muwalawo. Aliwo ono? Ha ono simanyi kyazze oba anoonya ki kuba oba yazze angoberera bugobezi nange sitegedde oba ki kyanoonye. Tiwa yasigadde n'atamera ku maama we Lumonde. Wane eno ensi gyazzeemu si ya muzannyo. Kati sooka omukange mu layini. Kaakati kamale omukangamu. Abasazi bapigi batera okugeja babeera n'amatamu gamba mambuluga n'abamuno zaabazimbya nga ne ku mbuto nga zaabaduumuko gamba bawakadda ye n'ogwo omuwala n'omala omukula nakuzuula nti obadde ng'omulimba yamaanyi kimala ekyo kimala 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 kikigwa eddogo ng'olinga atidde totidde oviirawo naawe oliwe Namaliiri. Sooka otukone mulayini tule. Nakedde wasenga ku makya. Yimba nnyo teweetya, ndowooza olaba oyidde. Ono amaze okugwa naawe. Oyidde. Teyasobola kitegeera. Nzige ensonga z'omu maka. Njagala nnyo nzige abasajja basse nnyo jerega. Kale ajaji wamaliriza. Yamani tugenda bakuba omuziki mu Lofit wali wonna. Mu Lofit n'emirivu gwe. Wangi? Owepika naye. Tunakuwulira. Aha, gwe linda bulinzi naawe. Kale.